Tugenda kutambula paka ku woofiisi wali ku Banias Katsi Luju wakola. Tutuukirire pi alawe. Njagala Katsi ambuulire. We nali nakatuuka mu Dubai namukola ki. Ye lwaki yanvuma. Ye bw'aba anvuma, lwaki ateekamu abantu abalala. Njagala nzigule ku Katsi olutalo. Bw'anaaba tannemeseza UAE, nze agenda gimulemesa. Kubanga nkooye akamanyiriro. Tugenda kusitu wetunaalidinga njagala tutuukewo ndi mu likoodinga mu buli ekimu ekigenda okubeera nti ayimirira ku mukyala ono gwe mbeera naye Shani ono wa Shani Promotions mukyala mufumbo ne bbaawe oyo omukazi Saalo Naalongo Mulamba yazaalira abaana be abasatu wano ku ddungu first born n'abalongo babiri okitegeera n'atandika okuvuma omukazi mu bumalaaya. Zono omukazi okubala n'atuuka wano omulaba ne bbaawe. Sirina lunaku lwe nali ndabyeko mbusimanyi agenze yeetunze wano yeetunze eri. Njagala nsituke ndiddi nga paka ku Banias. Ngenda kulumba Katsi paka ku woofiisi w'akolera. Kubanga kati essaawa zino kabatanze sikyalina kintu kigenda kunziza mabega. Nze wano siri ku Visit Visa wabula nze nafuuka dda omutuuze w'omu Dubai. Nako waakamanyirwa kabana Uganda. Ku mulundu guno njagala kufafagana na buli munnayuganda ayimirira mu kkubo lyange. Kitegeera. Njagala mbuulire lwaki avuma famire eno mwe mbeera. Nange mwennyini njagala mbuulire angamba neetunda. Njagala ntuuke ku woofiisi Katsi w'akolera neeyambula engatto. Nkwate ebigere byange nnyimirire ku mmeeza. Nkwate emikono ngikube ku ttebo. Ambuulire ddala byanvuma binfaanana. Ye wano. Biki byakuvuma ebikugu? Nvuma mbo simanyi mpunya. Njagala ngende nyimirire ku woofiisi ye waabwe ngambe PR okumpunyizaako. Naye ne balinsanga nga siwunya. Katsi agenda kundaba. Agamba wunya ngalo wunya bigere. Agamba mbo nze mpunya. Mbo simanyi skini yange ekulukuta. Mbo simanyi amagulu gange gasiirira. Simanyi yankwata ku mikono gyange mbo giringa gonya. Byonna byonna njagala ngende mu maaso ga PR wa Katsi. Katsi aliwambe. Ngensi yona yona eraba. Yakwata ku mikono nge emikono gikulinga gonja. Mbo yankwata ku mikono gyange mbo nga giringa gonya. Nga gonja. Gonja. Mwe bigere byange simanyi byasiirira. Mwe bigere byange njagala nje nyambule. Nze kabata natatu ku maguru gange. Ate nga naze kuba njagala. Okitegeera. Njagala nze je nnyimirire ku mmeeza waggulu nga ndi mu office. Kabata Katsi bw'aliddamu nanja Samira. Njagala mbeere munnayuganda gwagenda okukoma okwa Samira. Wano ku ddungu. Kubanga nze we nali nzija wano sirina inibokisi gye nagendamu yali y'omuntu omu gwe bayita Big Joe. Kubanga gwe nagenda mu inibokisi eno emugamba muganda wange njagala kujja Dubai. Kiri bwe kiti na bwe kiti na bwe kiti na bwe kiti. Sirina mulala gwe nayi neebuuzizzaako okulinnya wano. Kitegeera. Katsi gitalina lukusa lumanyi era nze nnagudi. Abo abantu abaatuuka wano mu Dubai ne babundabunda. Yeefuula ali mu situlago. Katsi juuji wane Dubai we yatuuka n'abeera mu situlago yabonaabona paka kuwulira bubi. Paka lwe yapondooka n'alya ssente za gavumenti ya Museveni. Essaawa zino ali wano akolera kampuni gy'akolamu abagikulya be bali mu buyinza be bamulabirira ne balyoka balimba abantu bali mu buyinza. Katsi juuji yafuna ku ssente za gavumenti. Kampuni ajeya ababulire kampuni gy'akolera ani na nnyiniyo. Mwennyini nnyini yansanga ali ku Banias n'angamba kankubuulire Asia jangu tukole. Zeno kampuni gye nkolamu ya gavumenti. Tiimu MK. Okitegeera. Nekamala nekadde mbu bako banopu. Ky'ova olaba kankubuulireko kabaata kino nkyogera sikirumamu. Teri muntu ali mu situlago. Wabula mu situlago balina abantu be bayita ba recruitment. Aba recruiting abantu okuyingira mu situlago nga bo baabateekawo just ku recruiting abantu kubayingiza mu situlago. N'ekirala mu Uganda temulimu opposition. Kabeera omukulembeze wa position yalya. Aliyo mu position aliyo mubiri naye omutima gulimu NRM. Kyogamba Katsi Yugi wa NRM. Nkutidde yalya dda ne kampuni gy'akolera. Ya government ya Uganda nze yabinegambira okitegeera kati wabanga wa Nupu lwaki takola mu kampuni za Nupu
kusiriwaza abantu kwacho okugamba abantu amazima nti omusajja tetumusobola katumusabira afuge paka lwali koowa bali eyo kumanyira abantu mwesimanyi bali mu struggle bali mu struggle mulaba nnyo mu t-shirt ya principal era ayogerera nnyo ga people eliyo bali nayo mibiri emitima jaddaddamu NRM kubanga we wali ettooke oyo singa si NRM yandibadde wano ku ddungu n'afuna n'omulimu ogukola munungu baasigazaayo mibiri emitima jadduka dda giri wa muzeyi abo bonna bazzukulu ba muzeyi nina kunoonya kukatisi yugi wano simanya ni ayinza omunfunira nandibadde munoonyako njagala omunoonyi omuleete muno obudde tasobola nakwogera ku bed space eri waasula awali amateeka nga ki asobola okwasama essaawa zino era alina kukuuma enkya ng'obudde bukedde alyoka ajja yasame naye waliwo namulabako wano ekiro abaana abali mu Dubai wano bamanyi namba ya Katsi Yugi mugamba ajje kuwano ku live yange kankubuulireko kabaati.